akulira ekibiina kye National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Alemeddeko, akyaliddeko ab'enganda z'abantu abagambibwa okuwambibwa mu kalulu ka 2021 mu bitundu by'Omukono North, nga yaniriziddwa omubaka wa Mukono North mu Parliament, Abdallah Kiwanuka. Ono atuuseeko mu maka ga munna NUP Ssempijja Yuda, nga ne gye buli eno abantu be tebamanyi mayitire ge wadde ekintu kyonna ekimukwatako. Mu kwogera kwe, asaasidde nnyo ab'oluganda lwa Ssempijja era n'atabukira bannabyabufuzi n'abawagizi abakyakukutana abantu abagambibwa okuwamba abantu baabwe. Tewali alina ddembe okujjako nga fenna tuliina. Tewali alina kubeera mu ddembe okujjako nga fenna tuli bulungi. So mbadde nze kugumya maama saba Mukama ayongere okugumya, ayongere okuwa essuubi. Tuli wamu naawe, wazaala Ssempijja yeka naye fenna watuzaala, bwe wazaala Ssempijja watufaanaganya naye ndowooza, tufaanaganya naye birooto. Maama Ssempijja talina musango n'omugumu gwe yazza. Mu ngeri y'emu, abagumizza bw'ategeezezza nti omulimu ogw'okunoonya abantu baabwe gukyagendera ddala mu maaso. Era ensonga eno ekibiina kizikutte kannabwala. Okusigala nga tugumya maama ono ne mwannyinaffe ono n'obutapowa okunoonya muganda waffe, bannanga bwe betumanyiko be batono, naye abantu bangi nnyo ababuziddwawo nga tebalina musango. Omusango gwabwe gwali gwa kuwagira Kyagulanyi. Bolivia Lutaya bali mu kkomera, omusango gwabwe gwa kwambala nkofiira eno nga gye nyambadde essaawa zino. Kyagulanyi oluvudde eno n'ayolekera ewalusubi mu ggombola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono ewasibuka Kanata Muhammad, nga naye agambibwa okuwambibwa nga n'okutuusa kati tamanyiddwako mayitire. Kanata yaleka abakyala abawerako n'abaana 14 era ng'omu ku bakyala be Annette Nabwire alomboza ennaku gye yayitamu ku lunaku abasirikale lwe baawamba bba, kyokka ne yeebaza omubaka Abdallah Kiwanuka olw'okuweerera abaana baabwe bonna. Yali asize maka malala nnyumba eri awammanji era nakwata essimu n'enkuba mukubira oba addukadduke. Naye simanyi oba yagikwata n'ogikwata n'eddoboozi saaliwulira era nali nkyali ku ssimu n'empuyaane n'oluggi balusamba kuba si wala nnyo beebawulira kuba nze ndi wali ate wala kumpi. Wabula omubaka w'ekitundu kino Abdallah Kiwanuka mu kwogera kwe ategeezezza nti bakoze ekisoboka kyonna okubanja abantu baabwe wadde nga n'okutuusa kati tebafunanga bwenkanya. Waliwo abatono abamu ku mmwe abatandise okwekulweseza n'omuntu eyakulembera ekiwamba bantu mu kitundu kino. Tubakoboola bassebo ne bannyabo mubaboole. Baganda baffe bangi baafa lwa mbeera mbi eri mu ggwanga muno. Eggwanga lino baalyawulamu abantu ba mirundi ebiri. Bwe muli alyo obulungi bassebo ne bannyabo genda olondemu Abi Museveni. Ne muli alyo obubi bassebo ne bannyabo oli ku saidi ya Kanata. Bassebo ne bannyabo abalwa omulwanyi bwagwa mu lutabaalo. Abalwanyi abasigadde balwana olutalo olwabwe n'olulwe. Kiteebereze singa gwe baabuzaawo Kanata yenga ye yasigala olwaleero Kanata n'atambuze yakubuzaawo. Stella Nandawula Sendagire ne Moses Serumaga, BBS Terefayina, Ageesigika.